Abaluƞƞamya b'emikolo nga bali wamu ne bannaabwe abagwa mu kkowe eryo omuli abatimbi b'emikolo abambazi ab'ebivuga n'ebirala basinkanye okulaba engeri gye bayinza okunyweezaamu obumu mu mulimu guno. Ate nsokera obuyi buno. Omukolo guno gwetabiddwako ne Minisita omubezi w'obwegassi Kasolo era asoose kutongoza ssako y'ekibiina kino oluvannyuma naawe engule abanywedde mu bannaabwe akendo omubadde n'omukozi wa telefayina DJ Alberto. Era bano ba DJ balabiddeko gw'okwagala omulimu ogwo gw'okola. Minisita Kasolo akalaatidde abakozesa emizindalo okubunyisa enjiri y'obwegassi mu bantu n'okwekulaakulanya. Ebyobufuzi tujja kubiddamu 2026 kakati tebiriiwo kakati ekiriwo kulaba nti twegobako obwavu. So nze kijja okulowooza nti kakati politics tusobola okumuzaako ebbali tutambule n'enkulaakulana ffenna yetugatta kubanga politics tajja tugatta. Politics yatwawula naye enkulaakulana tukkirize yeetugatte. Mu ngeri y'emu yeebaziza Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga olw'okukkiriza okuwabulanga abantu bano n'asaba Abaluƞƞamya okwongera okukunga bannaabwe bayingire ekibiina. Tukooye okutusibako nti tubaavuwaziza abantu. Kubanga tukwavuwaziza tolabe bagaggawala nga babadde baavu. Baabo bazijjawa. Era lwaki gwe weeteekawo awo tukuyiteekako tukusiiga obwavu ne tukusangawo ne kawungezi nga tunyuse ne tukusiiga obwavu. Minisita Kasolo era yeeyamye okubangula Abaluƞƞamya bano okufuna ssaka eyaabwe. Njagala tusooke tutegee tufune emisomo okutereka tutereka tutya. Mbonaabonaeyo n'abantu bennaweza emyogo mbuuza otereka mmeka 15 omwezi. Kati olunaku awuziba mmeka. Otereka mmeka olunaku era oterekera ki? Akiikiridde Minisita w'obwegassi mu Bwakabaka bwa Buganda ng'ono mukwanaganya w'obwegassi n'okuteekerateekera eby'obusuubuzi mu Bwakabaka Mulindo Wamala ategeezezza nti Obwakabaka bwagala abantu batambulira awamu ate mu bwerufu okutumbula enkulaakulana. Era tubakubiriza okukola ennyo nga mukwataganya wamu obutasuula nnono za bwegassi, okukuuma obwerufu, okutereeza obukulembeze mu mmwe n'ekirala okutambula n'enteekateeka y'Obwakabaka yonna ey'obwegassi n'endala zonna enkulaakulana. Ssente w'ekibiina kino Fred Sseggujja alambuludde ku kigendererwa ky'obwegassi buno era ayogedde we batuuse okuva lwe batandika. Ffenna batulabanga famire owa vidiyo singa oba tukoze bulungi omukolo gwonna guyinza okwonooneka n'oba gutaddemu ssente mmeka naye nga ate ayinza okukuyamba okulaba nti mutambula bulungi omwogezi waali awo ku kazindaalo DJ wali. Abamu ku beetabye ku mukolo guno omuli aba Action Fashion baliko bye boogedde. Twegattidde wamu n'aba Absa Sako abakola ku mikolo gyonna egya buli kika. Tukwatire wamu tusobole okutuusa obwetaavu eri abagole n'abantu ba Ssekinnoomu abagenda ku mikolo basobole okunyuma obulungi. Era olunaku lwaleero ndi musanyufu nnyo kwangudde awaadi ya excellence omuntu aludde mu kintu kino naye ng'ekisinza okukola kino discipline nakwagala kyenkola. N'abali ewala ng'abantu bangi nnyo abantu nga 1000 temusobola kwetegereza mugole eri gyali babeera bangi tenti banene nnyo batera TV emabega eri ddala namwe ne mbanga mulaba ekintu nga kiri kiriya. Awolaze be banaffe aba African Dreams. Ddala akola obulungi asiimibwa.